Mukremse parliament kwa myaka 2 aye ezirasi yata kumfumbo aye neunya njo omuntu ali kwemfumbo America Bungereza UAE asobola kwewandisa mu kibiina kya NRM amateeka ga NRM mulimu wako bati obanga ojja kuba candidate olina kuba high moral principles, high moral integrity. Yes, ekyo kyonka kiba kikimukiza even kwewandisa kutolayo fomu walikuwa mpi constitution ya wekoba the constitution ya Uganda wekoba. So ndikwenda baba delegates mwetegeze bulungi constitution ya Uganda, mwetegeze qualifications z'obukulembeze mu Uganda, mwetegeze bulungi constitution ya NRM, mwe masalewo nani yetaaga okubakiikirira.